Linyalia patiri, nilia mwana, nilia mwe mtu kilivu. Abakristu ba Saint Matia Mulumba bakungande ku kisewe kya Odi Kampala okuzona kulomoleza we kifo kino Matia Mulumba olw'okuweza emyaka ataano omukyangalangirwa mu lulwa batuukirivu ate n'emyaka makumi asatu obukyanga ekigo kino kizimbibwa. Omukolo guno gwetabyeko abakungu banyi okuva mu gavumenti ya wakati naye Mengo. Omuganyi omukulu ku mukolo guno abadde Minisita akwasisa emmisa Reverend Father Simon Lokodo. Emmisa ekulembeddwa omwezi wa Ssaabasumba wa Kampala Christopher Kakooza ng'ayambibwako bakabona abalala bangi. Bw'abadde ayigiriza Kakooza akuutidde abazadde okuyigiriza abaana eddiini okusomesa abo bonna abatagimanyi n'abasaba okujjumbira okufuna Sacramento. Omusumba agasse emikugu gy'abagole etaano era lumaze okukubirayiro ne bassa emikono ku ndagaano zaabwe abakuutidde okunywerera ku biragaano bye bakubye. Minister Lokodo yebazize ekereziya olw'okuyamba gavumenti mu kulaakulanya eggwanga. I must congratulate the Christian Church in Uganda for having worked so fervently to diminish the galleys of misunderstandings and animosity that had developed among the different Christian denominations and between Christianity and the state. Lokodo yetonde abantu bonna abazibu okusibwa amateeka gazi aleeta kyokka nakikubiriza nti kagenderera kuzambisa mu bantu. Ye Musenyeri Wainan Katende asibye abakulisitu okomye ng'ombo eyokugendanga masomo ne bafaza okubasabira kuba buli muntu asobola okusabira mu kifo waba ali Katonda n'awulira esaala ze. Katende okwogera bino abadde akulembera mu misa ennaali amukibangiriza bagenda okusimbibwa ekereziya y'omutuukirivu Vincent Gonza Kagonza era nga minisita omumezi w'abakozi ba gavumenti Sizimba Kutaya Timifunike ery'okuzimba ekereziya eno. Ataata n'abaana babeera wamu mu nnyumba emu eyo gye twagala okumuzimbira nga yiye nnyumba ya Katonda olw'okuba Katonda kitaffe naffe abaana nga tuli ba mu nju omwo kereziya ya Katonda kereziya yaffe ffe kereziya ati egwe mutwe. Monsenyori Katende asibye abakulisitu okubeera n'okukkiriza okw'amaanyi basobole okuzimba ekereziya. Ku mukolo guno basonze ensimbi obukadde obusobye mu nkaaga eri enteekateeka eno. Akuliddemu omulimu gw'okuzimba ekereziya Jjoji Walusimbi agamba nti obukyanga omutuukirivu Gonza Kagonza afa baali tebannazimba ekereziya mu bbulwamu nga beetaaga obukadde obusoba mu lwenda. Ekizimba kyonna okuggwa nga bw'okirabye bwe kifaanana ku kaaga kigenda tutwalako obukadde bwa siringi lwenda mu nkaaga n'obutungu obugwamu